senga wange. Baba senga we yakukwata. Eh. Umusaje bamukwata. Biyachimanya nti afunusa buto. Senga wange yali ate kudwaliro. Nadduka. Nadduka umusaje. Tu veux ton manion, Yézé? Yaro? Yézé. Et t'en as-tu ton? Yézé, t'en as-tu ton? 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 Kali, uliku nukagala simbe mpolo kome nungi hende menaje sinzi lukua tengo tuuliriza mbozi ya mkafunda inside the situation room tuku watakunsonga, tuku vela nsonga, tuku mbola nsonga sakono kuwe mbozi saliza avulijo mkasera kekamu, tuliku mkutu kwa Uganda biogere, mkutu kwa YouTube so kwa tengo subscribinga, o sharinga, commentinga sakono kunyiso mkutu kwa Uganda biogere naje sinzi lukua tengo tulaba nzeka kalamu the answer, tulisaidize wachise no, mchifechi mwetuli na athari ku kamera era tugeza kwatea tuze kwatea tufuna ku stories enjawulo zitugero kwatea tufuna ku bantu abenjawulo tekisangi kasangika naye obango tuse mu kifo kino first of all soka no developing omutima omuyambi ekyo kubiri no webuza omuntu ngona akikola yafunirawa ekyo kusatu no webuza singanze mbanchi tandise kiche nyinzo kubatenga mfuna ebisere bisinga otuka mu bifunga bino tandiko ku developing ekintu ekigamba nti no batulina nnyo osobola okubate ng'otandika ke ekintu ekyale kigasa abantu abalala. I'm so inspired okubate nga ntuuse mu kifo kino era nina bingi nina ekintu kyanjawulo nnyo kyenfunye mu kifaananyi nga nyumyako one on one n'omuntu gwe ntudde naye waneeno. So tugenda kwogerako ebintu bingi naye ekikulu mu byonna saba kwanirizaako nyuma. Happy New Year. Happy New Year. Yatambudde bitya omwaka mwangu yingidde mutya? Kaguyingidde bulungi. Ekitundu kigamba kitya? Kirungi nga bw'otulaba. Ye maama. Tulina ani? Bampita Miriam Kiwumulo. Obulamu butambula butya? Obulamu buli butya? Obulamu bulungi. Bweyagala. Ya. Specifically wano we tuli, ki ekikolebwawo? Wano tulabirira abaana abafunye embuto nga tebannaweza myaka 18. Nsaba tuddiramu katono. Tulabirira abaana abafunye embuto nga tebannaweza myaka 18. Weranga. Like teenage mothers. Olanga obafuna otya? Tubafuna mu bifo eby'enjawulo, tukwatagana n'abantu ab'enjawulo. Abakola kuba n'abaana, batukubira amasimu, tukatwana waliwo omwana ne tugenda tumupikinga. Okitandika mwaka ki? Twatandika mu 2018. 2018 natandika n'abaana mukaaga nga tubeera mu nnyumba ewaka n'omwami wange bwe baawera mukaaga n'angamba nedda katregistering then buli kimu kikole mu mateeka kwegamba watambulanga n'osanga omwana ali no omulimu gwe nakolanga nze nakolanga mu field nali credit officer nga ntambula n'ensanga abaana abawala ali lubuto buli omu amugobaganya ono amugoba maama amugoba agendako ewa mukwano gwa maama naye n'amugoba neŋŋamba no this has to stop singa nina home nga nteekamu bano abaana ne bamala okuzaala kuba oluusi omwana bw'afuna olubuto afuuka oba ekyenyinyalwa ku kyalo bazadde be baswala baneyiba bamuyisaamu nnyama so naye nga eba si nkomerero n'omwana aba asobola okufuukamu omuntu ow'omugaso bw'oba omuyambi asobola okufuukamu omuntu ow'omugaso n'asinga ne bali abalala kuba aba teyeyagalidde ofuna olubuto yakiba kimuzeeko naye abasinga bafa nga bagezaamu ziggyamu eyo ku kyalo ne bamulagirira obukoola ne bakola batya so to stop all this kwe kukola shelter ne nteekamu bano abaana watandika walinga oli mu field eyo wafuna wasooka n'ofuna omwana ali wa myaka ena nasooka n'ofuna omwana yali wa myaka 12. Are you for real? Nga ali lubuto? 12.
kati wano bwe nkulaga wa 11 mwanyi olubuto sagara kuwakana kuba obirabi naye ate kinnewo nyisira nekindetira egunde nga anti kisoboka ekyo kisoboka era kisobokera ddala so nembera nabo tubazayo ne basoma wamufuna naga wa 12 n'okakasa nti nalachi nafuna yes kuba omutwa alamudwalira abasawo babalaba n'emyaka gyabo kati oyo yamaliriza ati yazala bulungi ya yazala bulungi kati ali senior 3 asoma oyo wamukwata wamutwala waka omwami naga ondeetedde no of course onjagala nga bwendi kati munayo olina okunjagala n'abawala bange ab'embuto because it's my passion nasombanga nga nendeeta ewakaezao wasombanga ngaomwami agenda okudda ku mulimu asanga oleseeyo omulala koye nangamba naye kati tetusobola kubeera ne bana abantu ewaka bonna kola home kuba omwami wange musawo nanyambako ne tulegisteringa mu mateeka we are fully registered Northern licenses muzirayo egundi rescue women information yeah, it's an NGO. So we are fully registered with the government. So tulabirira abana abaana ne tubawa essuubi kuba bw'ofuna olubuto ogwamu essuubi n'ogamba obaye enkomerero kyova olaba abaana abasinga bafumbirwa kati waliwo ku bizinga ebuwaya kibuwaya abo babayita balunnyanja the fishermen afunisa omwana olubuto bazadde be ne bamumuwa nafunisa n'owa neiba naye ne bamumuwa like omusanga nga muvubuka naye ng'alina abaana bana teenage mothers so kati abaana abasinga era ebiseera ebyo nabajjanga ku bizinga like babafumbizanga bato future yaabwe neekomaawo so omwami mukitandika akugamba nti tutandike aba waneno olumweza abaana mukaaga gwe nawe ababo nga gwe omuntu yeah, I have my kids nina abaana basosiyetinga ne boobaleetera bulungi nnyo abaana bange mbayigiriza okwagala abantu era babaagala taata waali mumbaleetedde abalala atandise okugamba nti tufuneyo okwo ekifo ekirala ne tunoonya ekifo twanoonya ekifo nga tusinziira nti tuliraanye poliisi tuliraanye main road tuliraanye eddwaliro kwomwana ayinza okugenda mu leba ate mutandike nti genda Kampala wakye so tuliraanye eddwaliro tuliraanye poliisi tuliraanye main road so ne mukinoonya ekyo ekifo ne tukinoonyera kyekino wano wano mwanoonya kyakupangisa oba kyakuzimba twafunanga wawedde nemugula amaka specifically for that abaana babeeremu ne wajjula ne tupangisa ewalala kuba wano wajjula naye ssebo ogwo omutima tegusobola kumala ga developing from day just a night noga nti ntandise kino no oba kyaliwo ke mabega buli omu aba alina passion ye in life nze nina muto wange anzirako yafuna olubuto nga muto kwegamba twatya nnyo ewaka maama wange n'atya n'atandika okunoonya wajaba amutereka kwegamba she was stigmatized naye nga ne baneiba nabo bamustigmatize n'atuuka kwegamba okuzaala ng'era ayisemu ebyo byonna stigma kwegamba nekiji nenfuna passion eyamba naye ngamba singa ninawe ensobola okukola ki kati ate bwe nagenda mu field nekyongera okuzimba kuki ku passion yange yaba abaana abafuna embuto nga tebanawuza myaka egyo kuba ekisooka abamuto aba tamanyi nakyakukola ate omugobaganyiza alagewa obeera omusindika kugenda ku luggyamu omusindika oba kwetta because abamu bakomitinga ne suicide because of that so specifically wano ekintu kino mukitandika babiri bana babiri temuliimu bazungu temuliimu ki temuli mwabaliisa mwabambaza abajjanjaba tulina bamuzira kisa abajja kakinga kyakiya St Jude ejja netwayoko ku mmere wansi nawayo tulinayo famiry
emwe yajja netukyalirako era nayo netuleetera emmere nga sa famiry then tulinayo ekibiina oba ba Rotary something nabo bajja ne batukyalira so once in a while tufunayo kukubakubaziraksa then tulina nabo okukyala abatero tuwaayo muwogo lumonde like nga balaba kyokola wasigala okontinue walizaininga ku mulimu nobeera specificaly full time Nimu mukyaliyo. Otulabye. Kati omuntu gwe basinga okuleetera mu bbanga eri lye watandika obeera nabo ne wakwewuunyisa yali wa myaka emeka era yamaliriza atya? Yali wa myaka 12. Bwe basooka okundeetera wano we namulaba ninayo mwana w'emyaka 12. So bwe namulaba nalaba mu my daughter ngamba what nga yena asaze enviiri so it was too much for me naye nagenda nguma kozi bagenda bajeera story ezisinga okufubutukayo zibeera all about what ku bantu bano okufuna actually abasinga kati baŋŋanda abeŋŋanda abenganda ate kati n'abazadde basuddeyo gwa nagamba like omuzadde agenda okulaba olubuto lw'omwana nga lwa myezi 7 like they don't have time tebalina budde n'abaana baabwe maama akola taata akola omwana abeerawo na maid ne maid naye ayinza okukola impact nene nnyo kwonoona omwana ti omuzadde agenda okulaba olubuto olwo nga abamu bakwatibwa n'afuna olubuto n'afunirako ne bonus eya siling she's young afunye olubuto afunye HIV at the same time. So you have them here? Kati wano wano bakolera woti wetutudde wano wetutudde ya eringa dining yaffe it's a common room tutungirawo ebyalaani tulabirawo TV tukola ebibbo ya tuzanyirawo ludo wano this is our common room eringa eyandibadde nga sitting room so batungira batunga ne batunda ya tutunda ku machachi tuguzayo ka bagenyi abazo tulaba Okay abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere eyakatwega tako tuina home je tulimu bajita bajita Rescue Women Foundation decide ze wakiseno mchifechimu yanga me reasons lwachi tayagala specifically kulagirira abantu abeeri watufu tuina omchara bambi wetubadde twogeramu uko naye ayina ebintu bingi byagamba specifically yagulagana amaka ng'agateekamu bantu bano baana bangiko era tujja kugezaako okubate nga tubalambulamuko n'okusharingako nabo stories zaabwe naye specifically mbadde njala sooka kumanya story behind yali mukyalo ono ng'atandika ekintu kino yali ki yeyoweeri wano wetuli batuuse bazze batudde era bwe bali ndowooza owulira obugambo bw'abaana abato bali mu kweyagala okufaako obufi mu COVID ono ofunye abaana abazze ab'embuto COVID ono lockdown kyetukoze tubadde n'abaana bangi actually lulinga omwana amala mwezi bw'aba amaze okuzaala ne tumu reintegrating back to the community ng'amalawo omwezi naye mu COVID twalina abaana bangi so ne tukyusa nga tubazaayo na after 2 weeks ng'abazadde obulungi tumuzaayo na after 1 week kubanga tubadde n'omujjuzo like ng'abaana bangi ate tusobola kuleka oli ali olubuto kuba ye aba asinga kwagala yasinga okwetaaga obuyambi kati wano anyway kyenjagala sokuma wazaala osobola omumuta n'agenda naddayo eno shelter omwana bw'azaala sinti specifically tumuzaayo ewaabwe tusobola omuzaayo mu b'enganda ze kisinziira yafuna atya olubuto kubanga ayinza okubanga yakimutuusaako ate awo wabeera so tumufunira ewalala wakola ki wasobola okubeera tumufunira foster home
nabera omwo naye nga se babeera under us under the foundation ne tumuzaayo n'asoma kati eno basulayo ezo Demetrius basulayo ninga wazinyirira tobayisa bubi nyirira ddala n'abaanabo balaba banyirira olina obbawo ebintu ebirungi like bw'osalawo okuyamba yambira ddala kituufu wanyirira ddala okufaako bubi anyway tugenda funayoko ku stories zaaba ogenda kumpayo abasobola sharingako nani abasobola sharinga nawe naye abatulaba naddala abatulaba tuyinza obutakozesa amanya tugenda kulondamu amanya ne feesi tugenda ziraga naye story tugenda geza kukwata tuje sharinga anyway omanyi nze nganzi wembanga nkoleranga ebintu ebiseera ebisinga eri abantu mba simanya ani ali inspired kwekyo kyobeerako but naye nze zasooka okweteeka mu kifaananyi kyawo yalaba nze nganzi mba nkwatiddwako era nenzikiriza nti n'omulabi wange ajja kuba akwatiddwako kimanyi toyagala bantu kureachinga nakutuuka yatuukirira nnyo kiri awo but omuntu asobola okunoonyako through social media platforms okureachingako mu ngeri y'okusupportinga mu ngeri emu oba endala for the work gyokola akuyitawa ya omuntu yenna ayagala otureachinga tulina warden ne communications officer yasinga okwasaganya ezo ensonga oyo omwami atudde awo katono nnyo omuntu ayinza obutategeera lwaki toyagala kulagirira bantu wano no ensonga no eriyo omuntu ng'oba ayagala tuleetera buyambi asobola okukuba essimu ne tumulagirira najja naye we just don't want to advertise kuba kati bano abaana abasinga bonna actually ensonga zaabwe ziri ne poliisi tuba tubuza evidence obujulizi tuba tububuza kubanga abo abasajja abo tuba twagala tubakwate we want justice for the girls anyway so ono yaba yagenda tubulirako yes so mukama nsaba kwogerako naawe nsaba jjeko wano tuleko wano tubulireko oko oli otya nno nsaba twongezeko ku ddoboozi gyendi ssebo oli otya nsebo amanya nze Kayongo Habib ogwokola nga ali mu kitongole kino kola nga warden ojoyininga otya okujoyininga oli wa family member bitambudde bitya bitambula bulungi ku percentage week bakuleetera abantu nga bameka ku percentage buli week asi buli week si buli week naye nga bajja kale omuntu agala oba reachinga okubatuukirira for support kubawa ku buyambi kuba naye ndowooza temwagala babaleetera okwagala twagala naye tubeera tulina okuyita mu mitendera mitendera ki gyemuyitamu emitendera omuntu yenna abeera ayagala okutuyamba naye oyongeza ku ddoboozi omuntu yenna ayagala okutuyamba abeera ajja kufuna enamba yange y'essimu atuyitamu lenye tumulaba eddoboozi lyo liri wansi wadde ni ndowooza era oli musajja mukakkamu nnyo abantu n'abantu n'abantu siwulikika bulungi oli wansi nyongereko so mbadde ngamba nti otutuukirira obeera ojja kufuna enamba yange y'essimu ngeri etya eyo enamba yange y'essimu eri 0703 05 07 08 bagiddemu kati 0703 05 07 08 kale naye tulabamu ebifaananyi by'abakyeruppe muno ey'abazungu abazungu babaako wangi abazungu ani abaleeta baalaba mirimu gyammwe balaba emirimu gyaffe ne bajja
kati abazungu ate abaddugavu organization yabatu kupasula abazungu tebadda tomwe kabisigale no mulimu gwamu I know mukutu gwa Uganda byogere yonaje sinziro kubate ngo tulaba abatuuliriza ku mpologoma ennungi eddembe wanyi badala kwata mtuuliriza tuli mbozi ya mkafunda esada situation room tuli musaidiza tuli na storage tuli kusikayo ya kugoberera atenga story ya kwewunyisa muho mwe mje tuli mweno ya Rescue Women Foundation kitufu tukiriza nti mu biseera bya COVID binene abaana nga tebasoma baana bandi abagezaako kwata bafuna embuto mugeri emobe endala ne wakubadde ate stories zibadde weera n'emabega before nga ne lockdown tezinakubate nga zijja kikwewunyisa nti wabeerawo ate stories zijja nga zigatta ku baana bajja bafuna embuto mugeri emobe endala naddala nga tebaana bakukwetuuka kyewunyisa nti below 18 people oba abaana bafuna embuto ekyo kyekisingira ddala okubate nga kyewunyisa ddala kibeera kitya nina mkwano gwa egwe tudde naye wano nabadde nakatuuka namulabye ne ngamba singa nfuna omukisa ogwogerako naye tugenda kwogera Dorin oli otya oya kwongeza ku ddoboozi okomaawe how are you wasoma ko wakoma mu kilasi ki siniyatu pitu mwaka kyogo togujukira wani oli mu myaka ngembe kakati tunuli eno ne tunayogera kakati wano watuuka wodi nene bane tabuliesiwa bakujawa tajukirayi nesijawaka bakujawaka ngoli mumbeerachi mbeerembi mbeerachi embi jwalimu ayafunya olubuto walufuna oti omusajja nga wawaka oba wali omulabyeko before wali omulabyeko ennaku endala zonna yakusanga ewaka nga mama taliiwo nga tebaali bagenze kola kiro misana kiro nayeebase naye nga nesinajja nakwata nadduka tewamutegeredde n'omulabako tesamutegeera kati ekyaddako ki okutuuka otegeera nti oli lubuto nantamuddwaliro nebantuera nebangamba mutoto mwebibi ani akutwala mama nasula nantwalira mukwano gwe nibeerawa kakundita wano nnotubuto yakutwala wa mukwano gwe ngaakukweka ngati nanga olusuku bwereka nje nenye wantwala lukundita wano kati gwe wano bakuleeta watuuka waneeno Dori tukaaba yagala kaaba otidde teri akulaba tunoolira ondabayi nimukwano gwo ekimanyi ekyo njagala onyumirizeeko
bwe bakugamba ngoli lubuto wabitegeera kiki wali omanyi ku lubuto tewali manyi kati okitegeera kye bayita okutegeera nti oli lubuto kitegeeza ki manyi tekimanyi kale abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere tukyali wakati mu kugoberera emboozi y'abaana bano bali wansi w'emyaka 18 naye abamu ku bo betukuwa bali mbuto ate n'abazaala bwe bali betugezaako kuba tugobererako kompulampola Rita ono tumuwadde erinnya lya Rita lyalonzeko ku mannya gonna oli bulungi Christmas wagirya bulungi wali aki wali enkoko oli lubuto wangi nina emyaka emeka 11 emyaka 11 oyo kunyongeza kudoboozi lwati walufuna oti olujjukira tomanyi ndijjukira wanji ojjukira ani okyali kiti ekyo ekikuza bawasenga wange wanji bawasenga wange bawasenga we yakukwata yali akwegezaamu oka ennaku ezimu oba kwoluka yayagalanga nnyo okunkwata wanye yayagalanga nnyo okunkwata naye nga senga wange waali senga wange we yali azze ne Kampala neyankwata naye senga wali omugambangako nti anegezaamu nali nti omugamba lwakubanga yalwala depression kati guno gwe gwalinga omulundi ogusooka okujja gy'oli oba yali ajjanganga bulijjo yali ajjanga ngakukozesa naye nga senga tomugamba ye nga ngamba gunamugamba senga wagenda kufa yakugamba nga senga wagenda kufa tebyakuluma mani Rita tebyakuluma byakuluma kati wamwetawuluzaako otya yakola paka yabimaliriza bwe yayagala nakuleka ogenda okwesanga oli lubuto wamala n'ogamba ssengaawo ngekimenya nga nfunye obubuto yakitegeera ati omusajja yali ambuno nabba ssente se yakuwayiriza nti wabba ssente nagamba nti nno bwemba ndi mubbi bwenti ogende omami wange nakugamba atya bwemba ndi mubbi bwentyo ngende omami wange kati lwaki wava wamami wange mami wange yali yayawukanye ne daddy wange bwe bayawukana nebakugamba gwe n'ogala kangende wasenga nta nali mbeera ne daddy wange nga alina omukazi omulala ne batutugunya nnyo nti ne baganda bange nga gwe mukulu senga wange nanzijayeyo wasitemumaza senga nakujjayo ye nakujjayo nga laba bakutulugunya nga tata omuloperako nomugamba nti bantulugunya daddy yali amanyi naye nga talina kyakukola nga muli bameka twali basatu nga mwena muli bawala nedda
Walo mina bali nsibabi. Kati watuke wa yakutwale wa ewaka. Baba senga yali yali mumberaji. Yali anywa Ndamisiramu. Musiramu. Ibanga linali mwamala la ye. Aona kulo watuka mu mwatu watuka yali mu mukakam. Era ali akuwa buli kimu kyewali oyagala. Nenda. Yakukubanga. Yali tankubanga ku. Ona kulo yasooka okukukozesa. Yakusanga weebase wali otegeera bulungi. Yakukwata bukwasi walwana kyekyaliwo. Kwani mutsenge kya fensi ne baganda bange. Mwagenda ne baganda bamunna. Mwenawe mwali. Nga tusula mutsenge kyekimu. Naye nga bo be basembayo be basooka okwebaka nga nze asemba okwebaka. Nejja nakunkola n'embuzaani. Natansiramu ndowooza oba senga waffe akomyewo. Nensikulawo nansindika nengwa ku buliri. Nagwa ku buliri. Nansindika nengwa ku buliri. Ngezaako okubeera ennyo naye nansinga amaanyi. Nakusinga amaanyi. Baganda bo nga tebawulira. Nakukozesa. Nokera ku makya ng'obulumi bungi. Awo n'obivaako. N'ayitawo nakumeka okudda. Wayita nga wiiki. Ne wiiki nadda. Kati kyakutwala sitoka. Kyakutwalira bbanga kyokufuna omubiri. Yakozesa emyanya eno. Esatu. Esatu. Maama we teyaddamu kugobererako yadde okulondola gy'oli. Mimi wangi yali akenze mbufumbo. Yali agenze mbufumbo obulala. Teyaddamu kulowoozaako okunoonyaako. Yali atunoonya. Naye nga tamanyi gye muli. Nga amanyi naye nga dadi waffe tamukkiriza tutwala. Kati kino we kyatuukawo. Yakunoonya. Ne bamukubira najja. Najja. Ye dadi wange. Ndi bamugamba lwaki tewandeka ne ntwala abaana bange. Nagamba ki? Dadi n'asiika. Omusajja baamukwata. Bwe yakimanya nti yanfunisa olubuto, senga wange yali azze ku ddwaliro. Nadduka. Nadduka omusajja? Okaala. Tuyo tumanye omyezi gyalo. Etaano kitundu. Emyezi etaano kitundu. Olina bulungi eddagala? Ono bw'obadde mugamba asembayo buto bw'ekkumi na gumu. Kwe buli lwotya read. Si bubi. Bwe watuuka wano eno wasangawo banno. N'oguma? Naye nnina okuguma lwakuba teyali nnina okuguma. Natumegera mpola Rita ate wansuubiza okugenda kwongera nnyo. Si wangana? Ogumye kati? Nnali nnina okuguma lwakuba nga nabo baali embuto nga nze. Nga waliwo abalina embuto nga bo? Kati kola bw'otyo. Anti sikuwuunya. Kati gamba gwe. Gamba gwe. Gwe. Ompulira? Kati ogumye? Ewatuuka wano nasangawo banno. Bwe natuuka nesangawo bannange. Ne babeera nga bansaama essuubi. Ne nguma. Osaba? Kati ki ky'oyagala okubeera bw'oba omaze okuzaala? N'omwana wo kye ky'omwagaliza? Omwana wange njagala abeere nga mami we bw'aligenda okubeera. Nga mami we agenda okubeera? Mami we yagenda mbeera ki? Dokita. Nga amuzezaala? Wali oli mu kiraasi ki wafunira olubuto?
Hopefully, don't go to my pity. How good. I'm sad, Yahoo, my bad is that Yahoo quality. What is my one? Is a new? Need. That's where I'm missing. Bano Boba Lavanga must to Lavana only wrote. Go a song about. Pwede sanyo. Umano mwagala. Wadi ni katiaba suwira zara ndi. Umaji. Epo. Mwagala mkule tere chingo genu zara. Baby show ya pure. Baby show. Nida kukamulia. Where are your colors? Pink and red. Pink and red. Yeah. Mwana gina mtu mbali nyachi. Baba mwala haba mwalezi. Arima. Arima. Mwagina kudayo kusamelo. Yeah. Utani kile msini yao. Piti. Piti ye. Yeah. Kati kumai. Kufunye yo mgana wa mlala uli ni. Auli de? Iye. Ogume? Iye. Ogea likida wakava? Iye. Iye. Hape nyuga? Hape nyuga. Nchi umwami ya kutu saa kwa chino ya gala moko lirachi. Japu menti ya gala moko lirachi. Mamusivyo. Afide yu moko lirachi. Nyeo kupa uya tuka kweye mbiya kutu saa. Nakatiwa chamunu ya kununya tiwa mfuna. Iye. Yabuli gandaku? Iye. Senga yali mumberaji. Simani chali mo. Wani? Simani mbera chali. Ne mama one wano si ya kutusa. Iye. Iba kutwala ku police ba kujia mudwaliro paka wano. Twasokera ku dwaliro ne tugenda ku police ne bandite. Bakuyete eno. Eno wali olulinde yoko. Nedda. Kati wafunye family watu kwa wala. Iye. Baganda wali mumbele aji. Ndilo kubuza mami wange wemba mkubide kwa nino mubuza. Mami na agamati. Masanifu. Masanifu. Iye. Nina wali masanifu siche. Mm. Wanulioke. Mm. Just wakaba mbukabe kujuki kila vili. Siwe chini? Mm. Mm. Nina wali masanifu banga wali mnaulide. Kwa. Tenda mkawa. Oli ni? Iye. Oli na zara. Uli mbo saba? Saba. Saba dinisi. Ya usilamu. Ya usilamu. Pati saba. Awe ya kutaya sa zara. Uli unji. Tugina kulitila baby shower. A baby show. Njimu gamba. Nili yara. Mungu kusatu. Tani. Mwana farimo mtume ilinia. Na wende yeso nisiteche. Kari wali gama nako na mbozi. Oli ni? Kala kumi. Kawai. Oli oti. Jendi. Chinochi. Maski. Mwenkuita maski unagona. Mubozi ya feni. Nita. Kwa gala kuitachi. Miriam. Wani? Miriam. Miriam. Nyelinya lingendo kuitachi. Iye. Christmas wabali jita. Kade. Wasaba. Iye. Wasabira wa? Uchachi. Katona wa mga ambachi? Na msabanza alivulu unchi. Walipi kutona wa? Iye. Uwa mieze emeka? Iye, duwezeze mieze ena. Mieze ena. Walufuna otia? Nalufuna. Nali wafe mkatanga. Mwuhoride. Mama ange ntatangi bali baya ukana. Gatulela ni uchachi. Nejaja. Then COVID webagala etwandiko mbere wakanga tulina ekyo tukola. Then nga kalenga ne sente zibulaye. Then waliwo student teacher kumpi naffe.
Yes. Nampo omulimu nga nnongose wuwe ne mmoleza n'ebintu. Lunaku lumu nga akuwayo kasente nga bumeka. Nga nsasula buli lunaku. Nga 15. Lunaku lumu ne ngende wuwe ne maliriza okukola bulungi. Nazaawo oluggi then nankozesa. Nga mama yali amumanyi. Mama yange yali awukana ne taata. Gwafuna otyo wamutegeera otyofuna omulimu? Just yali musomesa? Nga ndi mukwano gwe. Wali mukwano gwe ya? Neŋŋamba osobola okunkolera nga bunaku nkuwa 15. Gwa just osimula nju nakunjoleza bintu. Nange ne nsikiriza. Akozesa. Omulundi ogwali gusoose? Ye yankozesa gumu gwokka. Ati otandikiddewo kaa bendi amatengo nkanga bye tugenda kaa ogenda kuguma gukuluno. Ogenda kuguma. So waliwo power olwabo kikukola ekyo. Saloopa kuba bazadde bange baali bakambwe nnyo be nnali mbeera nabo. Ewajajja. Wasirika n'ofa kisiiri. Paka ddi? Bwe yakitegeera nti ndi lubuto ne mugamba amazima. Ani yasooka okutegeera ggwe? Jjajja. Jjajja yakugamba nti oli lubuto? Nze yasooka okukitegeera. Otya? Newe nakitegeerera. Omusajja yali yavaamu dda mu katanga. Ye yakitegeeza yakitegeera. So na ye n'agenda. Jjajja n'agamba ati? Jjajja n'ambuuza Bushi ekituufu oli lubuto? Miriam ekituufu oli lubuto? Ne mugamba simanyi. Then namala nafuna kaki ka pregnant test nankebera. Jjajja. Nga kituufu mweruli. Ne mugamba buli kimu nga we kyali. Naye paka kati omusajja tebamufunanga abula. Yali asomesa? Mugenda ku poliisi? Nagenda. Poliisi n'ekola kye yakola? Byonna ne birema. We babadde nga twogera neno ne mami ekigambo ky'agala eraga nti agala abantu abo bakwate ogambye Amina. Muli owulira ddala nga tonaafuna bwenkanya? Kiki kye wali owulirira era bakusanga ng'oli mu kilaasi ki? Nali mu P4. Kino kikulu. Oli ali mu P3 gwe wali mu P4. Kati olina olubuto lwa myezi ena. Jjajja yali omukambwe kiki yazzaawo? Tewali, yalowooza mu mulimu. Nga te yatesitinze? Nze mutima kale kye ndowooza yalowooza mu mulimu. Yalowooza nti wali okimanyi nti wali okola? Nti oba nakigendere. Paka kati kyalowooza. Nkuwa erinnya lya kakalaamu olyeyite. Onaalyagala? Yegwe kakalaamu. Oli otya kakalaamu? Oli bulungi? Christmas wagiyise bulungi? Nnyo. Walidde ki? Nalidde bingi. Nalidde enkoko, ennyama, capati, amatooke, pilawo, obumonde. Bingi. Kati omwaka we waguyingidde 2022. Katonda wamugambye ki? Katonda namusabye ankuume ntemu. Nemusaba Museveni atukkirize tudde ku ssomero. Era atukkiriza. Nemusaba awangaze Aunty Miriam, Mami Miriam, director w'ekitongole. Nemusaba kuuma omwana wange nga mulamu. Wazaala? Ye. Wazaali ya ku myaka emeka? 14. 14? Wazaala kakalaamu? Nazaala.
Waita mochi. Bacha. Okuzaala. Sitegedde. Nti waita mochi okuzaala. Biki bye waita? Tusomoze waki kuwaita? Nze nali mbeera ne stepmother wange. Kati nga mbonyaabonya ne nga mbonyaabonya neera nga mbeerawo nga kati nga nali mbeera ne stepmother wange nga mbonyaabonya nga tubeerawo naye kati mama taata wange n'afa kuba taata wange yali anjagala naye nga ye stepmother wange tatwagala. Olinawo ne basisi baganda bameka? Babiri, omuwala n'omulenzi. Naye nga ye tatwagala, nga taata abeerawo ye fula atwagala, wavaawo tatwagala. Kati olunaku lumu ne lukya taata wange n'afa. Ne tusigalawo naye. Ngawo otegeera bulungi. Oli otegeera we yafiira? Kuba yafa nina emyaka mwenda. Kati awo ne tubeerangawo naye nga mbonyaabonya. Nga mbonyaabonya kati olunaku lumu ne nziruka ewaka ne ndekayo bato bange. Kati we nadduka ewaka ne ntandika okubeera ku street. Wagenda ku street? Nambeerako ku street. Kati olunaku lumu ne wabaawo omusajja ajja n'angamba agenda kunnyamba antwale ewaka. Kati nenge naye ntandika okubeera naye ewaka. Akutwale ewaka ewuwe? Naye ng'alina mukazi we. Kati nga mbeera naye ewaka. Kati olunaku lumu mukazi we n'agenda ng'agenze oba kale ng'agenze tambula mukale ng'agenda spendingayo some days. N'agenda kati ne mbeerangamu nze naye olunaku lumu n'ajja n'ayagala okunkozesa ne nnwana. Yali abeera yeka? Kati ne nnwana naye natuuka ekiseera nga sirina kye nsobola kale nga nsinze ne nguma n'akozesa kati bwe yamala n'amala n'agenda enkeera waalo. Kati nga mpulira wansi wa nnuma kakati ne nziruka awaliwo ka clinic nengenda musawo ne munnyonnyola. Kati musawo namunnyonnyola n'angamba tukoze tutya ne mugamba nsaba nkebereko mba nga sifunye bulwadde nankebera nga sifunye bulwadde bwonna ne nzirayo after some days over like one week. Ne kati oyona omusajja nga mukazi we akomyewo kakati n'angamba tugeza n'omugamba kyona kyona ekyatuukawo. Gaali maka gakweyiya maka gabantu bavunaanyizibwa? Si gavunaanyi kale gaali awo bwe gatyo malungi bwe batyo batyo. Kitegeeza yayambisa mutima mu kusooka ebirala ne bijja oba yali alina ekigendererwa kye? Alabika yali alina ekigendererwa naye nga yandeeta ng'agenda okunnyamba. Awo ng'okola mirimu gy'awaka? Kakati oyo mukazi we yakomawo n'ayagala omugamba naye ne ntya. Kakati oyo musajja yandaba kale nga nina kye njagala okugamba mukazi we n'angoba ewaka n'angamba agenda. Kati we nagenda. Omukazi talina kye yanyaga? Kubeera omusajja eyandeeta neera eyanguba. Kati nembeera ku kkubo neddayo ku street ate? Kati eyo ku street waliwo kapoliisi. Kakati awo nengendayo nga kwako kapoliisi kuliko neera ka clinic. Kati awo ka clinic nalabanga embeera zange sikyazitegeera sesema. Kati nengenda nengenda nenyonyola omusawo n'ankeberako nga ndi lubuto oba lwali lwa mwezi. Nga luyiseeko omwezi mulamba? Kati omusawo yakukebera bulwadde birala bino ebya siriimu biki? Nali sibifunye ebyo.
kati umusawo nanga nemugamba musawo ndi lubuto naye simanyi nti kyengenda kukola kuba ewaka naddukayo nemugamba story kati awo na kati na communicating ako na nowa police omu mukwano gw'omukyala kati ewa police yali amanyi wano rescue kakati naŋŋamba tofaayo bigenda kuba bulungi nenkuba ne bakubira omu ku bano ba anti Miriam kati najja nankima nensooka munnyonnyolawo netukola statement ku poliisi netukola buli kimu ekyetaagisa ne bandeeta wano nera nembeerawo bulungi ne bankoya baby shower okujja kale jangu bwoti yita wanu bwoti kati nembeerawo nga bandabibakola ne baby shower Nebakola baby shower. Nebampa ebirawo by'omwana nebyange. Awo wagenda okujja wano nga olubuto lw'ebbanga ky'ozaala. Nali mbula y'emyezi oba munaana. Kuba najja ndi wa mwezi gumu. Nemubeera wano n'osangawo banno. Najja nga siina ssuubi ng'era mmanyi biki olubuto sigenda kusobola kuzaala naye nabeerawo. Nebabeera nga batugumya kuba waliwo bakansalaz abajja nebatugumya netukola ku bupatepate netubeerawo kale kati nenzaala omwana wange omuwala olwo olunaku olubuto lwakusimba n'owulira ng'ofa simanyi nakyo nyinza kugamba kubanga bizibu bakukwatako banno nebakugumya nebagamba guma naffe twazaala bakutwala mu ddwaliro olwo kati webyanyuma nembagamba bastaff nebantwala mu ddwaliro kuba tulina ne anti akubeerako ku ddwaliro kati nembeerayo kati wenazaala nebajja mu ddwaliro nebandabakotebakusala wazaala bulungi mukama yanyamba nankwatirako naye baali bagenda kunsala naye nasaba nnyo mukama nasagala kunsala kati awo nenzaala kati nebajja mu ddwaliro nebandabako nebakuba ebifaananyi kati nebamaa nebankomyawo wano nentandika okubeerawo nga batulabirira n'omwana wange bamuwa engoye bamuwa buli kimu kati netubeerawo wano nera paka kati mwana wange yawezezza emyezi mukaaga naye asuubira ngenda kudda ku ssomero omwana bamuyita Heaven Rose linnya nga lizungu oyagala abeere ki ngakuze yagala abeere dokita naye wano nga tulinawo abasawo bangi naawe eri oyagala abeera musawo nsagala kubeera musawo njagala kubeera designer era byebimu ku byokolakola wano eno tunga watandikidde odda oddayo ku ssomero otandikira mu class ki ntandikira mu senior one kuba gye nali nakomamu obulamu buli butya obulamu bulungi essaawa zino bulungi kuba kati ndi musanyufu ngenda kuddayo ne ku ssomero kye nali sisuubira omutima gwakakana kati watereera owulira nga eyakukola ekibi kyonna kyonna omusonyiwa namusonyiwa nekitegeera nti omwana kirabe kiva eri katonda tofaayo oba omufunye otya mukama aba yamukuwadde kati oyo nemuvaako nemutanira namuvaako sikyamunyigidde tewagenda naku poliisi tebagenda kumukwata kuba poliisi simanyi naye era kirabike bamunoonyako nawe naye wali okyamanyiiro weyali abeera neerabirawo kale tukwagaliza mirembe mwebali okusharingako naffe story tukkiriza katonda nti ajja kukola ebisinga ku ekyo abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogera batuwuliriza ku pulogoma ennungi y'eddembe abaana bangi abali mu kifo kino wabula betufunyeeko be batono
byomwa ina bingi byayitamu okutuuka omulira nga atudde mu kamera abamu baba bagenda okusituka okwogerako nawe ne ba breaking down ne bakaaba abamu bakusuubiza ngenda kwogera na breaking na akaaba amu abaya akamaliza story nadda mu room emu nasoka yegaliramu for a while nakomawo bukomi naatirira mu mutima byona byonna obisanga leero obiyitamu naye kikulu mu byonna twagala okwebaza nanyini Rescue Women Foundation olw'omulimu gwakola ogw'ettendo abaana ebatuuka wano ndowooza bafuuka ba Luganda era ekifaananyi kyanjawulo kikugeza kukwata tulaba mu kifo kino mukama ayongere okubakozesa ebirene nga bwe tutera okukola ku mukutu gwa Uganda abyogere guno omwaka tugutandise bwe tuti ninayo be nisuubiza okujja okubagulira ebintu nga bagenda ozzaala naye ate sisobola kuddiraawo nga ninayo bannange be ntambula nabo so kitegeeza nti bwe mbanga nkomawo ku olwo bwe baba bansaba baby show emu ate sisobola okuleeta ennyo be ttaano nga tuli ffenna nga tutambula ffenna kubanga era abanja bakyali olubuto be ndi nabo wano be ndaba owaako omulala ayinza onnyiiga so kati nfuuse wa famire mu maka gano era tujja kwongera okwate nga tujjawo tulabe embeera nga bwegezaako kubatengeebeera kulakutwa n'ensi yange Uganda ata 10 ampeera aba 10.